Mugamba mchaba sweetheart, kansubire nti muli fine nange ndi fine. Pani nizanyo wano kuflora here and faces. Atana ba kusubscribinga mukwano. Nzo nzende ndaba urudde okuba fetwa simbula da. Niya subscribing edda katonda kwacho singo okwagala. Video ebe kunyumidde mukwano likinga video, sharinga, ate commentinga. Ustegera. Kakati ba mikwano. Timu kadama gather. Nawe nga ngoli Uganda. Nguyagala kujjo kolo bwa kadama. Mukwano guliriza video eno we kunyumira sharingira ko banno. Kuba abantu abamu enyumba zino oluusi muba mulowooza nti ze zimu. Naye ate si ze zimu. Mulimu ez'abakulu nga babosi bakulu ne wabeerawo n'abatoototo. Kaakati kansookera ddala ku bosi omukulu. Bosi osanga bosi omukulu asobola okuba nga mama akuzaala oyo. Kitegeera oba nga osanga nga muto oyo aba madamu ng'oba mwenkana oba omusingako obukulu omukyala wa waka. Omanyi eno omuntu asingira ddala obuvunaanyizibwa ku ggwe y'aba omukyala. Era ennyumba eyo bw'oba oyina obuzibu n'omukyala mukwano nga temuzeekwasa buli kiseera. Mukwano ennyumba eba egen ekutuddemu. Oyina okumekenga shuwa nti madamu oyo. Taba kugamba ne waba muzibu naye nga omumanyira. Oba okitegeera. Ennyumba esobola okutuulamu madamu naawe. Yaba nannyini awo. Okitegeera. Kaakati era yaba akuvunaanyizibwako ebiseera ebisinga. Bano bapapa bajja luvannyuma nnyo. Oba okiwulira. Madamu bw'aba muzibu era bw'aba takusiimiddeewo. Aba akuzoganya. Ekyo oba oyina okwesabira. Madamu abe mwangu mwangu mukko. Katonda yingira na mu kiyumba. Okitegeera. Kaakati era madamu oyina omumanya nti kino kimunyiiza. Kino tekimunyiiza. Wenkola bwe nti. Zivako, madamu zivako. N'omumanya bosi wo, okitegeera. Kaakati, ennyumba esookera ddala, yeyabazeeyi, abo bamama, okitegeera. Bamama, asobola okufuna ennyumba, obanga yazimba, obanga bapangisa. Si bonna nti bakola ki, bazimba. Naye ng'ennyumba eyo, kalina, kuba zendo za kalina ebiseera ebisinga. Wansi ba madamu ba mama abasulayo naye waggulu abatabani okitegeera nga gye bali eyo abatabani oba ayina basatu bonna babeera eyo ne bakamwana n'abazzuku n'abaana. Kaakati oyinza okusanga nga ne mama oyo n'abaana abawala nga nabo baafumbirwa naye mu kufumbira kwabwe babanga era abatali bafumbo okitegeera nga babeera waabwe. Eri ewaabwe mu maka gaabwe ne wabeerayo ennaku ssatu. Mu myezi ena n'abeerako ewuwo ennaku ssatu. N'atuulayokko n'amala ate n'akoma wano ewaka. N'atuula. Okitegeera ng'eri ng'ogamba talina maka naye nga gye gali. Okitegeera. Kaakati ennyumba eyo oba olina okuba omugezi kuba emenya abawala. Baba bakuzoganya kuba be baba be abo bennyini mama waabwe kibaba boogedde mama waabwe kyekyo era abawala baba tebakwagala mu nnyumba eyo mukwano ebeegenda kumenya nnyo ate ng'era bazoganya okitegeera kuba oluusi muba mwenkana abawala abo okitegeera abanga mujjawo mu nnyumba ate ng'ali waabwe taseguka. Ewuwo agenda yonna ku bbiri n'akomawo wano n'atuula n'abwana. Ate obwana bwe buddugaza ennyumba kati oba olina okuba omugezi. Okitegeera. Okwebeereramukko nti wemba maze okuyonja, mba maze okuyonja, siddamu paka nkya. Ekisingira ddala ffumbiro bwe ly'obeerako ennyo. Engoye zaabwe osobola ozzooza. Mulimu ate nga tebaagala bakwatira ku baana. Bino byakutuusa pampa, abeeruusi babyekolerako ebyo, okitegeera. Naye bino
kwoza okuba machine noyoza okitegeera mfumbiro woba golf woyoza ebintu eyo yoberayo novuyoza naye ekintu kutegula kasasiro buli kiseera ngoye baziyiwayiwa mu bisenge ozinga mulundi gumu lwolongoza nozinga n'oteekayo olaba baziyeyo toddamu ekyo kyobo ino kibateekamu kugambye bana abantu eringa mmere nti omuliro ogusooka gwe gujjisa emmere eyo kati gwe munnange w'obeera nakibotte abaana abo abawala abo ate jjukira omwana oyo omuwala asobola okubeera awawakaawo n'amala waba alina oba abagenyi oba ababbaawe ng'alina okugenda ate eri oba babe balina obbakyaza eri ewuwe ati naawe asobola okusitula ogenda ogogola eri ennyumba ye anti abagenyi bajja kati oba olina okwebeereramu ne muteesa eitha bakwongeramu kasente oba webeereramu n'ogaana ajja kukola mu nnyumba emu gwe owantu we bakulambuzza nga waakatuuka wewe oba olina okuteekako essiira okitegeera asobola okugamba basobola okuba nga tebakulambuza baana balenzi gye basula nga tebakulambuza wabamaama bokka njogera ku kiyumba ekyo ekyabakulu awo oba okola bwe bakugamba nti ogenda olongoosa eri mukwano teekawo embeera obagambe mpozi nga munyongeramu kasente nze najja kukola wano sente ze mumpa za wano bajja kunyiigamu awo mwezi nga mulamba oba wifi bagikuggyeko naye oguma embeera eba ejja kudda mu nteeko oba weebeereddemu mukwano eyo ennyumba emenya ey'abaana abakulu kuba bamama baba teboogera baana bakulu be boogera okitegeera kati katudde ku nnyumba ey'abaana ey'abatoototo abo bamadaamu mwenkana bamadaamu muto alina okulaga nti nno ye waali waggulu ku ggwe okitegeera kaakati ggwojjo ng'olabika bulungi olina okumeekinga shuwa alina okumeekinga shuwa nti engoye zaakuwa tezijjaayo figayo okitegeera madamu oyo nakusankawo ne kalipusitiiki oyo ojja munyumiza oba okitegeera mukwano oyo madamu temuva mu kkubo temuva wannyina buli kiseera ate nowosanga eri nga teri mukozi awo nooba oluguddemu naye woosanga nga waliyo omukozi mubikwasaganya naye temuva mu kkubo buli kiseera shopping kugendawa muba mwaka ate abo bamadaamu n'abaana gwaba avunaanyizibwako ku baana okitegeera yabatte kasita amuzaala omwana abawo eri nga ddamu afuna lubuto lulala okitegeera temuva mukwo bwe kiseera muba mukyala naye eno woogenda mukyabakulu bo be baba bakyaza era baba babisiivinga abagenyi gwe n'ofumba gakuwa n'omutwalangayo basigwa mufumba n'otegula obukaasa n'obufinjaani oba okitegeera naye wa madaamu omuto temuva mu kkubo n'alyoka akyaza mubeera mu kukyala wa mukwano gwange wa olugira ng'agenda wa maama we ng'abeerayo omwezi ne mubisitula ebintu musitula emigugu gy'engoye ng'ogamugenda kumala musenguse oba okitegeera ate ne mumala ne mubikomyawo bwe mutyo okitegeera madaamu oyo oba ogenda omukolera buli kimu okuva mu kisenge kwala buliri buli kimu naye oluusi bano bamadaamu bamama abakulu abo ekisenge kyabwe oluusi tomala gakiyingiramu ate waaba akyalimu ng'amaanyi nga tannakaddiwa nnyo n'ekisenge kye tomala gaki oluusi akugaana n'okugaana okitegeera tekiringa kubawala okitegeera kati bano abawala b'osanze nga mu kiyumba nga bakyali bato buli kimu okugyako tomukwatira ku musajja naye ebisigadde buli kimu mwana amuzadde oyo abawuwo ebiseera ebisinga gwasula naye ye ngeri nga addamwaza afuna lubuto lulala okitegeera buli kimu kiba kugwe ate nga temuva mu kkubo
era buli kiseera oba olina okuba ng'engoye zo oli steady. Okitegera wakugambira tugende nga mugenda toleka ngoye nga nkyafu nti oba kaninde ziwere kuba buli kiseera ugateekako abaayi omuba mukomyewo omuba mwakakomawo ate owulira essimu ogenda okuwulira ng'akugamba teekako abaayi okitegeera nga mugenda kati olina okumekinga shuwa madaamu oyo nti wemba muteesa ku ssaawa ez'okwebaka nti wemba neeba sereeti tonzu kusate nnyo kumakya sirina kuzuukuka nnyo kumakya oba okitegeera kubanga muyinza okuba mwateesa ozuukuka essaawa emu kyokka mwebase ssaawa munaana okitegeera tebasiibula waba agenza akawungeezi tebasiibula okumubeera eyo ne banyumya bwe nno otudde wali oba oli ku baana muzanyi obazanyisa ne banyumya ne mikwano gyabwe babaki nabunyumya weba ne ssaawa ya budde bwa mpewo n'empewo n'ekufuuwa nga batudde banyumya oba okitegeera nze ekintu ekyo kyantuukako nga batudde banyumya ne zituuka ssaawa kkumi nga batudde banyumya okitegeera tuli eyo nno mu gemu paaka eyo oba okitegeera simanya mu gardens nga batudde banyumya empewo k'enfuuwe ate n'obwana bwali butoototo ng'empewo nabwo n'ebuyitamu bakenda okulaba kiri waasi ne muka madamu empewo nnyingi si kweku n'abalala ne tusituka n'abalala ne basituka ne tugenda n'ebukya nga muli awo okitegeera kati olina okumekinga shuwa ne mugeraageranya ku ssaawa n'otalumwa mutwe kuba ye takufaako ebyo ye kasita emisana nga yeebaka akawungeezi kasitaafu nakyalya mulina kutambula okitegeera olina okugira nokwebeereramu ku ssaawa naye nga kyekyo biyumba bya bika ebyo mulimu abakulu n'abato mubeere bulungi mbaagaliza birungi byereere.